Nkulanisiza kwenye mwagano wange aminanga bulijjo okutuusaako ebbaluwa nga nsinzidde wano mu VIP TV. Baluwa jenna ya mchala ali miaka 3 agamba Madam Amina nakulatuka twali abawala bana era nga nze mukulu abalenzi bali bana naye nga abawala tetufumbirwa. Tata wange yantuukirira n'angamba nange okuliridde mbadde njagala ojjewo ekisiraani awaka okulire banno olujja. Nkufunidde omusajja agenda okuwasa. Madam Amina bandeetera omusajja era omusajja yankuba embaga. Oluvannyuma lw'okumala mu bufumbo emyaka 2 sirabangako ku musajja ne buli kye njagala nkifuna. Madam Amina kyampaliriza okubuuza abamu ku baali ku mikolo gyange ki ekigenda maaso. Banzigiddeyo amazima ne bangamba omusajja teyali mweteefuteefu kumpasa wabula taata ye yamukaka. Madam Amina nawaddemu amaanyi era wensabira omuliriza wange nawandaba nkole ntya nzire waka oba sigale mu bufumbo. Mukwano kye nkukutira kyeti.